Musumba, bw'oyogedde ku mukyala, omukyala ono ate naffe kyakuyiga gye tuli nti mu bantu abangi Mukama aba akumanyi nti olina ekizibu, era bw'oyogera mu bangi eddoboozi lyalyawula. Bw'aba mu bantu abangi yategera nti omukazi amukutteko, ng'abayiguza bo bwe balaba ye tuli bangi, buli omu amukoonako, kitegeeza buli azze mu bantu abangi boolaba oba bali emitwalo emeka, bw'oyogera ategeera nti gundi yayagala ekyamagero, kubanga mu bantu abangi ategeera atya nti ono omukyala yankutteko. Ate ne Katonda kyalina ekirungi, ne bwe kiba musumba wa Sande yali abulira enjiri n'agamba nti maaso ga Mukama bw'oba osaba taba na nsonyi nti oswale kino nakyogera ntya mu maaso ga Mukama, n'abamuwemula. Omukyala ono Katonda ye mu magezi ge nga ye nti magezi yamanya singa ayogera nti ono abadde n'ekikulukuto muwonyezza, bali basobola n'omukuba, kubanga etteeka terimukkiriza kujja mu bantu. Kati omuntu oba n'ekizibu, kasita otuuka mu maaso ga Mukama, n'obwoba toyogedde, akimanyi. Ye kyayagala kukkirizako. Okkiriza nti awona, osobola okuwona, kitegeeza okkiriza nti awonya.